Kaniriza nyo mu program yo emikolo nembaga bamfita Sharita Mtawe era nenkubuzako nenkugamba nti ogambotya mukama kumi atya munangeze mukama nkumi nga ndi bulungi era ndi musanyufu nti nawe kyali mulamu era ngowadde akaddeko kana kalungi nagamba nti okuva ku kumi n'emu paka emu ngenda kubeera ku Bukedde TV nga ndi emikolo nembaga wano ku Sande webali nyo webalire ddala mukano nkujukizaako nti wiiki ewedde twasobola okuba nga tukutuusaako omukyala gwe bayita Pamela Nakazi kagenda n'omwami Ivan Lubega walaba bwe yamuhambaza ekikofiira ekirungi ate Ivan abazadde nabo wabirabo binene byokka mu ngeri emu n'omukwano kyasobola kuba nga tukutuusaako omukyala alina amaaso alina baby face bamuyita Mariam Ndagire kagenda n'omwami we Rashid Muchibi walaba Rashid bwe yamuwa emigabo mu kampani ze bannange bagiyita True Love kati n'olwaleero era n'omukwano tuyina emikolo gyaffe ebiri nga tuyina omukyala gwe bayita Fiona Arinitwe ngaali aleese muzungu Mwamita J. John Atila mungiri emu Tina ni umchala Gwibaita Katushabe Sharon Gagena ni Nagaga Lugemwa Rogers Biona tulo kalire Nienda kubangambi kutuwe sako Mkwa nalabi mikolo ni mbaga Uyinzo kubira nga webuza Rachi insanji zino Abagole vita ni denyo okoze sakala Chewaita ezi wogana Chakaro kutegeza ntilanji zino Zeziliko Ina insonga Rachi olaba Mwana mwala Fiona Yaseze ukokoze sa green Ne yellow Ngojije kukubira ntizina jebitegeza Nukula viko bulonji Zalabi siza nyo bulonji H4G Iyo tenti yaba ko munange ewewa extra attention oba ewewa okubudabuda okwenjawulo insonga lwaki olaba nti batademo emeza nga ziriko ebyokunywa ebyenjawulo ate nga n'entebe yenyini gye batademo maaso ya bei nti bano yabadde eraga nti omuntu ow'enjawulo yagenda okubeera nga agitulamu mu kaseera kano omugolo omwami kwa gala kumutima uyu yenze so nebe mambuza chikunja kasamba gamba wena sanga shiurira uri simbuli muze kwe gamba njajitedi kukwe nebe makukonje la kari urigombo gabichi biurira uri si biurira neneka kutimu mikuwa nombala ngafu wa nomboganda, kutupila na mazina amaganda, agabesa besa awagenyu wafe, kutudamba nafe awachiga, na wabela na mazina gawe gano agechi nansi ila gano gakozese wa kumikolo wejiti ejesanyo, wamuno kwa niliza awagenyi aywe njawolo, awabela batuse, mchifuchilo ilanga mkasira kano, kabadiga niliza wako
Bwetutunuulira omukolo guno tulina ebintu eby'enjawulo ebifaanagana n'okwanjula kwaffe wano mu Buganda nga n'ekisookera ddala kwe kugema nga naffe bwe tugema abako nga tubaawula mu bataka ne bannaffe abanyankole nabo baakikoze bulungi nnyo era kino kibeera kyongerewa okulaga nti bano bo bagenyi babazze kubeera nga bazaalibwa mu maka gano. Enkola y'okubeera nti abako olutuuka mu maka batandika na kulya. Twagikopa ku bannaffe bano ngamba abakiga era nga mu kaseera kano ng'era enkola yaabwe weeri abakola atuuse batwalibwa mu nnyumba ne basobola okuwebwa ku kyemisana n'oluvannyuma omukola ne gugenda mu maaso. Okubeera nga bayingizibwa mu nnyumba era bwe batyo bonna baaliridde mu nnyumba.